John Black management yamutuukirira ne bamubuuza n'agamba siyekiteekayo kubanga tulina wamu ne kolabo era tulina wamu enkolagana ennungi wabulayo omuntu yakipostinga just muntu akwata Twitter naziteekawo blue tick like na creating ebintu kyakoyo ye content weye amukolera naye for as far as I know we are friends yavaayo naye nyonyako n'agamba si yeye. Ekibuuzo ekirala tusigaze ebibuuzo bitono nobadde obuuzizza leka mukama waffe buusayo tebamta Ibrahim kolani bukende many people on social media babayo ne bagamba nti akodi nga bwe wali mu hotel wetutunuulira bodde eyo nga bwe yali wali tosaana kuba mwako ka hoteri according tulyobona wandibadde mu apartments ziri ezaamalayo n'obusapatu ng'oli mu buli obwaggwako zimotro zamaani kamusaleko emabega What's you say about that? No comment about that because techikola makulu buli omu asobola okukolera ekikolwa ekyo wayagalira ekikolwa ekyokweyagala n'omuntu we asobola okukikolera wonna wayagala ne mu bwoba yeza ne mu kibira osobola okukikolerayo yakolera mu toyi kitegeera woyagalidde wokikolera so no further comment about that wabula njagala okutegeeza eggwanga lyonna nti nno I've been endorsed this is my first endorsement yes. Which I'm happy with the general drink yes. This drink can I have it yeah this drink nga chakunywa kirungi I've tested it it's very nice for the, both ladies and males nga ndi musanyufu okukolagana nabo n'okubanga they are supporting Ugandan music industry I mean bandigenze mu bannakatemba oba ki basazeewo music industry ne basaba okukola nange I'm happy to work with them going on I think we should concentrate on this big moment for me and for the general drink. Thank you. Yes, imagine some of you who's sat through at the beginning of the mainly which are endorsement. She has clarified on each and everything. But then, Basababambi, from the corner moment, Yam Charono, to Mubuze, which are endorsement. Chamber Demba Saba, believe in a man, I'm going to Bamudamu in India, where I was over. But then, Basababusabi, from the corner, Nakuram Chara, to Mubuze Chokun yourself. Amanya abamta CEO Edios Media batugambye ekyokunywa ekyo kirinyisa sexy libido osubira n'asobola okwefuga ku kyo naddala nga bwe tugambye nti omaze n'okukirozaamu nsuubira if I had correctly he said men's libido is it for men or women or both it's for both yeah, but mainly men okay, mbadde si mazina de manyi kyabasajja bokka. No, mbadde manyi ekwe y'ensonga kikola ku basajja bokka. Naye ng'ekyo kikola ku bombi. You can drink it responsibly knowing the its benefits. Kiyina emigaso mingi nnyo temu kusentalinga nnyo ku kyalibido kyokka bannange n'emigaso emirala gigi no miyitirivu fogo baagibagambyeko so mukama wange constipation so mukama wange musoga eclipse ekisookera ddala baapita musoga eclipse njagala okwebaza ebisigadde tujja kubeera tubyogerako behind the door naye nga weebale nnyo munnange obuvumu mama bw'olaze abasajja bano si bangu n'ebibuuzo bizzemu bulungi nnyo era ensi etegedde amazima katusabe ab'ebyobuyinza babeere nga bakwata omuntu oyo tubeere nga tulaba ekigenda mu maaso so ladies and gentlemen omukulu oguddako gwa kusayininga gwa kuteeka pen ku lupapula kino ekintu kiggwere ddala officially
nga muyimbi wa Gloria Buji afuka brand ambassador wa Di General Bitters alcoholic drink. Yes, gwe mukolo ogusemba then tuve wano basebo ne banyalo. Yes, sir. Where's that studio?